njagala kusaasira ekereziya nze ng'omukristu njagala kusaasira ekereziya yonna olw'okufiirwako bishop waffe Bishop Lwanga Sipuliyano oyo mwana waffe w'Eruweero era okubeera ekinene kyali ekisinga yakijja Luweero era njagala kusaasira nnyo Bishop wange Semwogerere mukulu wange baba Bishop Semwogerere nkusaasiddeko nnyo Kasana Luweero awo n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu nkimanyi nti ffenna tuli mu kunyolwa n'enyongera okusaba gavumenti eta abavubuka abangi abali mu makomera abavubuka abaffe bangi abali mu makomera abasibiddwa abalala bateereddwako emisango emipangirire abalala bafudde kino kisaba mukulu Museveni nga munansiko w'Eruweero ekyabalwanyisa mu nsiko si kutulugunya bannansi ekyabalwanyisa mu nsiko okulaba nga ffenna tufuna emirembe sebo neyanziza nnyo era naawe nenkukulisa Easter ebiseera bikyaliwo ebya Easter n'ab'omu makaago ne famire ya Radio Simba yonna mukulu Agase Kalaala ne famire yo awaka n'abaana b'oku Radio Simba abantu baffe bonna mu Buganda Ssaabasajja Kabaka wa Buganda sebo ne famire yo yonna bali abalangira maama n'abagereka abantu ba Buganda mwenna namuna abena Kaseke mwenna abansindika mu palamenti mbebaza okuyita mu mazuukira ga Mukama waffe Yesu era mbaagaliza gabeere gambala eneri ensi yaffe Uganda sebo neyanziza nnyo omukisa gwo neyanziza nnyo neyanzege Bwana Lutamaguzi mubaka era bwatyo ekibuuzo kyange takinzizeemu naye ekyo abo bangi sebo gye bali sebo Mukama wange batambula kati kiringa nze olumu abasajja abamu bambuuzanga naye Lutamaguzi tulina bantu bo tetulira nze nembaga nze ndi musajja ningo Abayudaaya baba n'abantu baabwe naye ate n'asirika ne bw'aba ali awo kumpi kati nze nyinza n'okugamba wano ninawo omuntu wange ali wano ebukoto nze mumanyi jjajja wange mukukutivu nnyonnyo wano kati lumu tuba ne taata wa Honorable Muhammad Nsereko ku mukolo awakanga bampizega muzukulu nga tannaba kulabikako batera nnyogira n'ababuuza nti oyo muzukulu n'agamba nti ono mwana waffe muzukulu wa wano ddala n'agamba omusajja oyo muzibu nnyo so waliwo ffe ebimu bye tutambuza empola naddala ebyeddiini naye ekikulu tusigala nga tuli bakristu era twagala abantu baffe ffe ekitwawula abakristu ennyo kwe kuma obuntu bulamu era nze neegomba nnyo obulamu bw'abafaatha bw'olaba faatha eneeyisa gyeyisaamu abeera muntu mulamu akwata mpola nze nange yenkola yange ebyobufuzi nkwata mpola era yensonga lwaki olaba nti bwe nagende Nakaseke eyo bayitangayo meka yenaalemu mu biseera ebyedda naye kati bw'oyogera ku byenaalemu bakubuuza oyogera ku baginadduli ngaginadduli naye akwesa mulaga tombuulira basajja abo bankaabiza maziga so yenkola yaffe Mukama wange neyanziza nnyo neyanzege ampuliriza omulungi programu Lutindo nze Walusimbi Evans mu studios nina Honorable Lutamaguzi nsuubira olunaku olw'enkya palamenti egenda kuddamu okutuula naye palamenti we yali tennaba gavumenti eyita mu minisita waayo ow'ebyensimbi minisita owa finance Matiya Kasaija egenda kuleeta amabago ku misolo era nga emisolo gino egigenda okusinga okutunuulirwa ennyo gy'emisolo ku mmotoka gy'emisolo ku byennyanja naddala ekitundu ky'ekyennyanja ekyo kye bayita ennuuni nakyo we mbadde nsomamuuko wano nenkiraba emisolo ku internet kati data balina bingi bye batunuulidde ebigenda okweyongeramu ebyo ne wabaawo emisolo ku bugagga oba ebiva mu ttaka minerals omuli golodi abo abamusima abamutunda n'ebirala ebyefaanaanyirizaako amayinja ago emisolo ku mwenge egyo najyo ne giteekebwawo so gw'otuula ku kakiiko akatunuulira ensonga zino zonna emisolo nga gifuuse emisolo kiki kubanga buli kimu kyonna kifuuse omusolo kati bw'otunuulira taxi oba ebidduka tulina emisolo egiweebwa okutandikira ddala n'okubeera ne driving permit eyo ogibwako omusolo bw'ogenda mu zi driving school oba ya bwannannyini oba ya gavumenti sente z'osasula zivaako omusolo emmotoka yennyini okugigula ebeerako omusolo ebyuma
speya yenna gy'omuguze buli wamu wonna emmotoka ogenda ogituulamu ng'olina omusolo ate nayo yennyini nebeera ne layisinsi egikkiriza okubeera ku luguudo ate n'amafuta agagiteekebwamu nago galiko omusolo so Honorable Lutamaguzi njagala kumanya ebintu bino mwe nga babaka ba paalamenti ebintu ebivaamu omusolo nga bingi yes nze nga Walusimbi sirwanyisa musolo omusolo ngwagalira ddala ogguwa naye obuzibu bwange ku musolo omusolo kye gukola bwe buzibu bwange njagala kumanya kati olunaku lw'enkya ensonga zino mugenda zitunuulira kati in fact era olinga agize n'enkya tukeera ku makya nga paalamenti tenatuula ffe nga akakiiko ka finance tukeera ku makya tusooka ne minisita w'ebyensimbi twetegereza emisolo egyo tugidisikasinge tumanye kati oteesa bino bye bintu ebiruma bannansi abantu linyo nagamba abantu baffe nti mugenda kulaba ng'ensonga eziruma bannansi ng'abantu batono nnyo abazoogerako naye ze ezigasa bannansi kati oli obadde ng'owulira abantu abakuba endere ku kifo ky'obwa sipiika era ne batuuza enkiiko era obwa sipiika tugenda kulaba opozisoni tugenda kukola ki era katulabe ku luno awagira kadaaga njagala ondageyo ku mulundi guno genda gwobeera ku leediyo ojja kuwulira olabe oba onoolabayo akakundi k'ababaka ba paalamenti oba beekampala oba baawa abasobola otuula obufofufu olw'emisolo gino egireeteddwa emingi era ensonga tubadde tuffe tusigala tugamba abantu baffe mwetegereze ensi bw'etambula gino emisolo nange obwedda tukyagidisikaasingako ne ku mikutu gyaffe gya paalamenti enkya nga tetunnatuula naye nze nasoose nakuleeta suggestion yaye si kibi omuntu okuwa omusolo omusolo guli very very good very important okuguwa era ffe abatambulako mu nsi eziyitibwa nga Norway abantu basobola babanja ne gavumenti okujja okubasaba omusolo kinga tonnakima musolo gundi tetukutegeera mu nsi Norway ne bw'okiteekako kati tuli ku mutimbagano ensi ezijjukiza gavumenti okukima omusolo gwayo ensi Norway ensi Sweden abantu nga be babanja gavumenti wayo okime omusolo gwo nga tetukulaba wano kuba bakimanyi nti omusolo ogwo gwe guvaamu services gwe guvaamu amakubo gwe guvaamu eddagala mu ddwaliro gwe guvaamu amazzi amayonjo gwe guvaamu okusasula abasomesa naffe bamulya bisiike mu paalamenti abantu bwe batawa musolo gavumenti etugamba tunaakola ki naye omusolo guno gugenza okugira nga tuli mu crisis nti gavumenti yayitawo dda ku kkomo ly'okwewola eri mu red zone najja ngaano nenkubulya nti minisita waffe gwe tulina ow'ebyensimbi ali so political esente gavumenti ze yeewoze waliwo gye bayita debt ceiling twayitawo kodda wano domestically tubanjibwa trillions ezisuka mu 10 domestically era ne tumugamba nti mu nsi yonna newakuwadde guno omusolo muguleeta mu nsi yonna tewaliiwo nsi etatrading oba etasuubula etatunda bintu bweru na kugula kiri wano Uganda okawuka nze nagaye naku ezo paalamenti yansindika ogenda mu nsi gye bayita Kenya ne Tanzania ne mala y'akaseera nga ntunuulira projects za gavumenti eziyamba abantu ezimu projects yali standard gauge railway naye ffe wano abasajja ne bajja ne bameketa standard gauge ne bameketa railway yaffe ne tusigazawo kipampagalu kyentera okulaba nga bakisindika ewankoko munga kitubidde ngege sirabangayo train etubira naye ntera okukiraba ewankoko nga abantu ba bulijjo bakisindika mbu kyake kigende twalina ebintu ebyavanga mu sente nga tonnabinika musolo guno kwanze nawadde suggestion era nkembadde ne discussion ne minister wa finance enkyanga tetunasinkana nga akakiiko ne mugamba nti kuno kwe mutaddewo okubagita widening tax bases okwongera ebintu ebivaamu sente kubanze ojjukira ku guno omusolo omulala gwe bajjewo gwa OTT nze nawandika minority report ya parliament ne mbagamba guno omusolo guli regressive guli anti-development tewali nsi naddala ffe mu third world countries ezikulaakulanya ebya tekinologiya yali badde eteekawo musolo guno ku OTT mugenda ku discouraging abantu kati bagenza okulaba kino nkikubirako ng'ekyama ne ba minister 99% bali ku VPN
tebasasula data. Tebasasula data. Naffe ababaka. Tuli ku VPN. Temusasula OTT. Tetusasula OTT, tuli ku VPN. Bane bogamba odeye Wi-Fi. Nti Facebook bali bagiggalawo. Facebook olina kujja accessingira ku VPN. Era buli gwolaba awandiika wano ku Facebook apostinga kabe minister kabaani kabe president naye ali ku VPN. Ekyo obadde okimanyi nti ne president ali ku VPN? Ambadde manyi oba yali nayo. Terina. Facebook yagisalako ate eriyo eriko layini nti eno bamuteereddeko ekikyene bali. Manyi nga yo mukulembeze. Teriyo. Kati ffenna beba MP, ba minister, president, ffenna twadda ku VPN. We batuddeemu mu kugundi yaffe ne babuze neno OTT tumujjamu ki. Kwa twali tubagambye nti oteekawo omusolo gugolaba at least oguli progressive in nature. Tina abantu ababa bagwa baba tebattanira nnyo tebabeera na kukalubirizibwa kuli awo kati kwe kusalawo baguteeke ku data, mobile data wa internet. Kuba bo bagambye ne VPN okujja accessinga olina okuba ne data. Kati awo tolina bwogudduka guba gulina okukoma. Nenze gundi yange gye nabadde mpadde era ne minister wedda tudiscussinga online mu mbeera yaffe kuba naye manya ali ku VPN. Teri alina gundi ali ku Facebook atali ku VPN. Nabagambye nti omusolo guno ffe nga abaasoma ebyenfuna Uganda nga bolaba efaanana abantu bonna abasinga business almost zikolapsinze. Ezitakolapsinze completely, at least ziri halfway collapsing, oba endala ziri mu process y'okolapsinga. Kati twali badde tunoonya tutaddewo miwaatu akinga tetunateekawo musolo guno mulala mungi guno gujja kubanga omuntu omutaddeko omusolo emmotoka tugiweera emisolo nga 20 kati. Nga 20 ennaku ezo twali tusazeewo nga parliament ne tugamba nti omusolo tukuteeke ku mafuta era kweguli. Ate ekizibu ekiri wano buli muntu amafuta yekyajingira bbeeyi. Buli omu akyajinga ye. Mu Uganda mokka mwe muli enankanga petrol station buli emu yekyajingira sente yayo. Nakyewuunya kulaba petrol station nga wakasala boda oyingira mu Tanzania ogenda okutuuka e Bukoba. Nga petrol station esooka mu nsi ya Tanzania awo. Ebbeeyi y'amafuta eriko y'ebbeeyi y'amafuta eri Dar es Salaam. Anti kye nkugambye nti ffe Tanzania they value their country, bavaluing ensi yaabwe kye bayisa kiba kikolawo. Ne wano oba wakagira nti eyalwana ataddewo wali petrol station ze abalwana mu nsiko. Ogenda okulaba abamu okimanyi era kino tukigamba minister n'enkya tugenda kigira bwana broadcastinga. Abanene abasinga wano abalwana mu nsiko ne ba relatives baabwe tebawa musolo. Bino byange ngo wakachiko ebimye bya matuba tubino bisirikira kadaga nankangavula naye abakulu abasinga mu government tebawa musolo. Bano petrol station zola bezimeruse empitirivu ennyo tulina abawo omusolo n'abakulu abatawa musolo ng'ebyabwe bijja buzi. Negagenda wali amafuta gera yensonga lwaki olaba tulina different pump prices ez'amafuta ate amafuta nago kati galimu ebika. Waliwo gali ge boltalinga ne bongeramu ekirungo nabo babaleka nabo batunda novuga emmotoka ngolaba yasimula nze nane moka yange emu ya mu America n'endala ya mu Germany nenga bwenywa ku petrol station obwebbali eyo ng'etandika okwekyanga n'esiba omulundi gumu paka oli bwe yangamba gajjeemu amafuta ogayiwe. Era waliwo petrol station ze tumanye zitagira kakati fe suggestion gye tuwa nga tonaleeta misolo gino miyitirivu. Of course bajja kutuwangula nkimanyi by virtue of their numbers ne minister naye teyetegerera nga yeeyimiridde alinda biragiro biva wa Museveni. Era ye problem gye tulina wano twemubeera ne president nga buli kimu yakitegeera nga taleka abakugukola mirimu gyabwe. Tulina abasajja abakugwa bwe bayita mu Price Waterhouse. Yeri abasajja abakugwa ebisimayi bakamulegera baani bwe bajja wali naye ffe tukola birala nnyo ebyabwe terina yagala na kubawuliriza. Kakati ffe suggestion gye tukyaleeta naddala ffe abaasoma ebyenfuna nga tonnateekawo misolo mijja kubinika bannansi olwedde abalina emigugu emirala. Sooka okendeeze expenditures eziri mu ggwanga. Olwaleero ne girlfriend w'abakulu abali mu gavumenti naye alina zikabangali ezimwerekera. Nosanga minister alina kabangali 3 abala 2 n'obuuza ono lwaki bumuwe emmotoka ezo zonna. Ezo zonna expenditure.
minisita muwa abasirikale babiri bamala amukuuma wano mu motoka neeno kubanga ekisinga okutwewuunyisa nti ne bamukuuma nabo baba balula ne babatta noli n'owulira nti ono bamubaludde naye nga bamukuuma kati ffe kye tukyasaba ffe ababaka ba paalamenti engendo zaffe zigira ziba suspended for the meantime paka eggwanga nga literedde ng'ogyeko retonable speaker ne deputy we naye ffe abaka paalamenti tuli mubaka abalina ofuluma ebweru w'eggwanga asooke esasulira olugendo lwe kuba kati tetukyalina bye tubenchmarkinga biyitirivu nnyo ensi zonna buli emu ekyalimu n'ebiwundu bya corona eri bubi ministries zonna zisooke zikendeeze foreign trips ezo ze bakola State House ekendeeze okusaasaanya ssente empitirivu eza corona baazirya era tulipota eri mu paalamenti tukukuta nayo omukulu teri kumwogerako kubanga Kadaga bwana amwogerako agenda mugoba ku kyobwa sipiika n'olanya bwana amwogerako ajja mugoba ku kyobwa sipiika n'olwekyo teri asobola kuleeta lipooti y'ababbye ssente zaffe za corona naye nga abaazibye ba State House zonna billions of money ze baatutte kati bw'okendiza expenditure eno gye tulimu eneyaffe fabaka ba paalamenti bino byempulira nti paalamenti namwe mukendeeze ku zammwe anti kyenkugambye ekya paalamenti jawo trips for the meantime ne ministries zonna ne State House kati bw'onoosooka okendeeza kwebyo n'osanga ne kapeera atalina makulu naye nga bamuwa escort zimuwerekera emmotoka n'obuuza oyo yaani mb'okimanyi oyo alina bw'ayita bagundi bano abaalwana mu nsiko era twajjirwa olumbe lw'abasajja abaalwana mu nsiko buli kimu kyonna mwe beekweka mbufe twalwana mu nsiko simanyi eyo slogani bw'eriggwawo n'obuuza ffe tulina abakyala abajjayo ku paalamenti nga jazi Kadenge zimugirako tomumanyi mu protocol ya gavumenti kuba protocol si buli muntu nti alina kufuna Kadenge emugulira ekkubo in fact alina kuba pulezidenti osaba olukusaba nanti nkugambye ng'oli mulwadde Kadenge yalibadde nga zina ambulance naye abalina okufuna zi Kadenge ezo alina kuba pulezidenti chief justice ndoza ne speaker bano bonna abalala boolaba tebalina kuba nazo etteeka we eriri wali mu paalamenti naye bonna ne boonoona mu ssente z'omuwi w'omusolo mbukubanga bano banene tulina okwetikka emigugu gyabwe kati egyo gye givaako okulaba ng'eggwanga teririna ssente n'otunuulira ebintu mbadde nkwekyokulabirako ebintu ebyavangamu ssente gavumenti zonna zisuubula nagenda e Kenya nkuwadde ekyokulabirako ne Tanzania gavumenti ya Tanzania esuubula n'eya Kenya esuubula era ne bamanya this is a property of the Republic of Kenya oba gaali ya muka oba ekisaawe ky'ennyonyi Jomo Kenyatta n'ennyonyi eziriko naye gwe wano okimanyi gwe obadde tokimanyi nti ekisaawe kyaffe eky'eggwanga eky'ennyonyi omuntu omu yakikuŋŋaanyaamu ssente mu bano abaazirwanako n'azikuŋŋaanya obumbi n'obumbi n'azitwala zaalibadde ziyamba nalaba akakiiko ka paalamenti nga babibuuza mwami Bagiire nga bamubuuza ku bikwatagana ku nnyonyi n'ebirala nga mulaba agamba private gundi yakulira ebitambula nga naye ndaba musajja wattu engeri gyabiddamu ezebo nze nagenda kakiiko kange okugulawo buno obunyonyi bu Bombardier bwe baleeta kakiiko kange era nze nzeka nagenda mu opposition ku kakiiko kuba tuliko basatu abala baali tebaliiwo ne tugenda eri Entebbe basooka kuleeta nnyonyi zino zemulazi Uganda Airlines ne tugenda okizula nga 99.9% za bannayuganda bantu ba bulijjo siza ggwanga naye nga beekwese mu kigambo Uganda Airlines ffe tubasasulira omusolo buli kimu kyonna n'olwaleero era kino nkikubuulira kyama kiri eri paalamenti owners b'ennyonyi ezo temunaba kubategera naye bali wano naye mukimanyi kakati ffe nga gavumenti ffe twewola tusobole okuzaavisinga ennyonyi ezo na buli yonna ebitambulirako abantu basekinomu basobole ofuna kakati entities ezo sebo ng'ombuuza entities ng'ezo ze twalinga nazo Uganda Commercial Banks, Uganda Airlines, Uganda Transport Corporations, biki ebyo byonna byaleetanga ssente ne zigenda mu puulu okitegedde ekyo sebo ebyo byonna Transoceans byonna nga bireeta naye byonna bavanduzi byonna ne babirya bwe bamala okubirya kakati tuliwo ku bintu bibiri kwewola na kukuŋŋaanya kuba n'omusolo kati natunuulidde mu bajeti yaffe omusolo okuŋŋaanya 42 trillions naye ebbanja ngamba debt servicing tuli 65 trillions ekyo lina okusooka okukiraba omusolo mu ggwanga
tukunganya 42 trillions naye banja debt servicing ya 65 trillions ono nakugamba musimanya babazungu tebajjagira era nje kyenvudde kugamba nti we tutabeera na productive ventures government investinga ngalu ya investinga nga tulina Uganda Dairy Corporation Uganda bichebe bwembadde ntunuulira ebintu bino Uganda crazy bwembadde ntunuulira ebintu bino emisolo gino nga buli kimu kirina okusooka okwebuuzibwako n'okulungamizibwa gye kiva ebyentambula emisolo kubijja ku mmotoka nga minisita ya wakisi erina okutunula eye ku nsonga y'ennyanja ebyennyanja obuvubi n'obulunzi nga balina okutunulamu ebyobugagga eby'omu ttaka minisitule era nayo evunaanyizibwa ku nsonga ezo ndabyemu ndowooza oba ne tobacco taaba nabyo lwaki kiri kyoyogedde okukendeeza ku nsaasaanya mwe ng'ababaka temusooka kusibira nakakongo bakusimbira kuuli ministries nti emmotoka zirina kubeera bwe ziti abakungu balina kukola bwe bati naye ne mubirinda ate ne bimala okutuuka mu paalamenti ate oluvannyuma ne muvaayo ne mwogera ng'ebintu bitabuse wakati okugeza security gy'osinga okwogerako baba bw'oba otunuulidde ministry ya security okay y'omusirikale akuuma omukungu oba girlfriend gw'oyogerako alina okusasulwa omusaala gwe naye emmotoka gy'akozesa enywa amafuta driver balina omusasula service kitegeeza bwe muba temumuwadde ebyo sente tezijja kusaasaanyizibwa naye ate bimala kujja paalamenti ne mulyoka muvaayo ne mubyogerako kati gwe naawe onsanyusiza kyekika kya paalamenti gye mulina ebafaanana Parliament nosanga olinga aguza abavubuka bateeke ku social media bavuma abantu abatawagira balala kuwa speaker naye nga ate tasobola kuteekayo nge Parliament gye mulina ebafaanana kubanga Parliament is a reflection of Uganda oba mulonda abantu abensa oba mulonda bano tugende tukole nga nakubuulira wano si buli gw'olaba akulukusa amaziga nti abakaaba ffe tulina olinga azze omuntu yafudde ng'ekimukulukusa amaziga omugenzi yafudde amubanja naga omusajja ono siga yafudde singawo ziyira agenda kumusatu naye kati yafudde enkolende abalala bwalaba abakaaba naddira loobu gwe loobu tomumanyi tobeerangako mukyalo oba kyapambalaasi lwalaba abakaaba kubanga waliwo kye bayita slogan yakulukuza ku maziga nti ye n'aleeta neyeteeka loobu ku maaso amaziga ne gakulukuta gwe n'olowooza nti akaaba kumba ali kubibi abalaka bakujjukira muntu we yamugenda ngera bwolaba ffe bw'oba oyokya ennyama amaziga gakulukuta ng'omuka gukugenda maaso ng'oyokya ennyama naye kitegeeza oba okuba mulanga nti omusajja akuba omulanga kuba ennyama kati ne paalamenti yammwe gye mugamba okubayamba mwe mugaana okweyamba nga mulonda nolonda omubaka ku bintu ebitalina makulu ng'avayo n'akuba enduulu ne yeefuula ow'ekitalo nga bwe gambye nti ku kifo ky'obwa sipiika obadde owulira abeetala ne baddeyo ne bagula obubinjabinja ne bakola ki ne boogera kati njagala era owulire obubinja obuvaayo kwaffe tubadde nga tugamba abantu baffe ebintu byonna ebijja mu paalamenti bijja kuyamba munansi ne paalamenti efaanana etya gye bigwa nawulira wano nga mukuba enduulu paalamenti ketuuse kusimanyi kosase era ku Bank of Uganda Bank of Uganda netubagamba excuse me fe ababeera ku kyalo kino tokuba nduulu sooka olinde gye kinaggwera omanyi ebya Bank of Uganda gye byaggwera mu kosase genda obayita abaali bagikulira ojja kukuba omulanga ogambe nti be bammwe mukyaliyo naye the same people are coming back era mu bifo ebyo kati envudde nkugamba tikira emisolo bagenda gireeta naye bano abakulu abali mu gavumenti abatawa misolo bolowooza balina fiiringi nti omusolo gumenya ffe tugenda wali eri mu kikubo tulina mikwano gyaffe nga yasuubulanga konteyina 10 ne zijja n'olwaleero ne bw'omugamba muzeeyi leetayo konteyina 5 agamba munange sikikyasoboka oli ali mu URA batabani b'abakulu tebamanyi pain tabeerangako munaku babazaalidde mu bugagga abaava mu nsiko bwe beegabira babeera mu bugagga they live in Kololo they live in Nagulu they live in eyo gye batadda agundi mansoni zaabwe akeera nkya kuŋŋaanya ne bano ne bakuŋŋaanya tomubuulira nti gendako eri mu downtown olaba omusajja nti waliwo edduuka nga lirimu abasajja 5 nga buli omu alina akasa kataddemu because we are now living in a period of survival naye ng'omutaddeko omusolo ate gwe amutaddeko omusolo omusajja oyo alina okusasulira amasannyalaze g'edduuka eryo
alina okusasulira wa parkinga, alina okusasulira kasasiro, owulira ssebo, alina okusasulira kabuyonjo, ate kati omugambe nti n'emmotoka y'engejja alina ogisasulira buli mwaka, alina okusasulira amafuta buli lwaganywa, n'abeeraawo nga bannansi mwenna muliwo ku mass of a smaller group of people. G'obadde okimanyi nti abantu 1% balidde ebyobugagga by'eggwanga byonna, ffe 99% we are slaves. Tutunula butunuzi nga baddu tetumanyi watch these people, the 1% are too rich. Era no 1% yetukolektingamu omusolo ne tuteebuuza nti omusolo gwe mukuŋŋaanya gwo gulagawa mu malwaliro teri ddagala. Naga gavumenti ge twayitanga national referral olwaliro ne bakusindika emulago tigenda emulago ofuneyo eddagala bakugamba muze ojja kufiira wano bw'oba teweegulidde. Amakubo agakolebwa gali substandard tewali ssente. Abantu bakyanywa amazzi n'ebisolo ffe mu bitundu egye tuva Nakaseke, Luweero, Nakasongola, Wawa. N'obuuza amasannyalaze gafuuse masannyalaze ga buwanana nnyo. Neebuuza nti guno omusolo gwo gwe tuwa gulagawa. Kubanga ffe ne bwe tukibuuza minisita gy'atubuuza nze nkukuŋŋaanya yes, a policy maker. Become with new policies ne tubagamba eno gundi kye tulina okukola ne ate ne ziddayo eri abazikuŋŋaanya. Ne mabegako awo ono omukyala gw'obadde oyogerako, omukyala Akolo yabulirawa gw'obadde oyogerako owa gundi eyali owa URA ne kabinja ke bakugamba obuwumbi obwa trillions ezaabulaawo, endala simanyi zaali za mulangi, sente za langi simanyi, billions and billions of money. Where did that money go? Ali luddawa ne banne n'okwata essente n'oziwa abantu nti mugende mugule ebintu bya gavumenti, mupurchasinge property za gavumenti, ne baleeta buli property gye baleeta eri substandard. Ne tugamba abakulu abali mu gavumenti nti farukuramu ya Uganda tubadde nga tugisomesa abantu okuva from 1960s we twafuna independence is agriculture, bya bulimi. Ne mutaddemu ssente mmeka mu by'obulimi, kubanga omulimi bw'abeera obulungi omanya n'eggwanga lijja kubeera bulungi. Sometime back twalinanga ngabo ne mu primary tukisoma the cash crop of Uganda are coffee, cotton, tobacco, ne twongerako ne simu si bwe kiri sebo. Naye mukulu najja abava mu nsiko ne bagamba nti atwongeddeko ebirala ebyo tetubimanyi, bye bayongerako bye biriwa. Era naawe mbikubuuza tobiraba. Kati n'oteeka omusolo guno omulala gw'oteeka oba ogutadde ku gold. Gold is okay, kubanga ekyo is a precious mineral, eyo y'osobola okugiteekako. Bw'oteeka ku mwenge that's very okay. Sente z'oteeka ku mafuta wali badde oziteeka ku mwenge oba wines ezo, beers ezo, sigara ebyo, spirits ezo, that's very okay. Naye kaakati eno buli woogira kuba tebajja kukugamba nti kino kiwedde ne ku mafuta kugenda kweyongerako omusolo. Ekyo kyo kyenkubuulira. Ate ng'okimanyi nti wano buli pampu ekyajinga ne bakuteekako omusolo gwa siringi 5, ogenda okwekanga nga pampu ezimu zayongeza dda siringi nga 2. Tojja kuba questioninga, kubanga oli omukulu yakugamba nammwe betulina b'ebyenfuna abaali badde bavaayo abawabula gavumenti. Uganda is a free market economy. Mu Uganda erina okwetundako ebyayo byonna ne mukuba mu ngalo, mbusimanyi World Bank z'abagambe muzitunde. Ffe twalina zi Uganda hotels. Omubaka wa parliament oba omukungu wa gavumenti ng'otambudde tewaliwo nsonga lwaki gavumenti esasula wooteri mw'onoosula ng'oli mu ggwanga. Ate oba oli mukungu oli mubaka wa parliament. Oli mubaka wa parliament olina kusula mu property ya parliament ya gavumenti gy'olaze. Uganda hotels Mbale wazaali across the country. Mu nsi yo. Mu nsi yo wano. Ne wano n'owulira nga batuwa padyemu simanyi zino zigenderako n'eza wooteri mw'onoosula kubaali baali badde nga babala. Mu kifo ky'okubalirako ababaka ba parliament miliyoni nga 3 tuweeyo eno wooteri yaffe ya ggwanga. Tuweeyo miliyoni just 5 zijja kumala zino zigende zikole. Naye omanyi abeegabira zi Uganda hotels ezo zonna these are the same people. Era n'abaana baabwe be bakuze be batadde mu bifo bino eby'ebbeeyi ennyo kati be batukanenula sente ne muziwaayo kufana kuwona. Kuba nze nawa suggestion yange era nkyagiwa paka nga gavumenti ejjukidde abalimi. Olwaleero gwe babadde bakugamba nti n'ebye tubadde tutunda kasooli waffe ng'e Kenya tebakyamwagala olw'omutindo. N'obabuuza ebyagi byalagawa bye mwasangawo nti abaagenda mu nsiko babyekubako enfuufu nabo ne babitwala. Olwaleero abantu baffe bafulumyeko ebweru w'eggwanga baweereze wano ku kasente bagenze Sudan babakubirayo masasi ddayo ewammwe. Naye gwe oli wano ositamye ng'Omusudaani ali wano afunye n'ettaka wano ewaffe mubawa n'ezi square miles. You are protecting them.
n'eri ewaabwe tokkirizibwa jjukira yadde kufunayo yinsi y'ettaka e Sudan gwe obadde tokimanyi. Nze nagendayo ko mu UN nga ntambula. E Sudan ne bw'oba mugagga otya nga bakutenda obugagga tokkirizibwa kufunayo yinsi ya ttaka. Okuja ng'oli mu Sudan kobe ng'owasizaayo omukazi. Era oyo omukazi gwoba wawasa y'abanyini properties ezo. Nefe wano abakulu baguddewo boda mbu kubanga Uganda terina nnyini waayo buli omu muvanduza ajja avandule. Abasudani bali wano beeyagala n'abantu baffe abadde bagenza cross the border okubanga nabo bakoleyo kasente nga n'abalala bwe bajja ne bakolayo kasente no balemeseza. So olwaleero n'emisolo gino ne bwe ginajja era twogera okugamba minisita abantu nga bakyali bubi government ngeganya okubayamba nga muganya okumanya nti amagye si ky'ekyobulimi ky'eggwanga amagye kuba buli sente eziva mu parliament mutuweza kimu defense enyongereza defense budget esinga obunene defense eggwanga lirina okukuumibwa literedde ebyo byokwerinda birina okubeera ebirungi eggwanga tunalitereza myaka 10 musobola okutambula ku nguudo ng'ebyokwerinda eggwanga tunalitereza myaka 10 musobola okubeera mu butale gye mutundira buli wamu nga anti gye nkugambye gula ebyokulwanyisa n'okulwanyisa abayeekera banaatabangula bino kubanga eggwanga lyo lirudde byakulwana buli kaseera eggwanga nga gwe naawe aliwo wayeekera buyeekezi n'ojja ne muwamba wakuba nti no mwe mwagala kubafuula mu baabalonda naye nga naye wawamba buuza nti ensobi ezaakuwambisa ezaakutwala mu nsiko n'oyeekera ziri collected kwanga ne bwe munakola mutya nga temutereezezza nsobi z'abatwala mu nsiko nga mukoze na bubi nnyo n'okusinga be mwagenda okulwanyisa mu nsiko ekyo tekisobola kumalawo eno mbeererwa era nze kyenkyasaba abakulu abali mu gavumenti nze ni musajja mulimi wa mmwanyi gwe toyima naye ebbeeyi ya kase ebeera etya wano 30,000 mu Uganda ng'ensi etulinaanye Kenya kase ali ku mitwalo 26. Bannansi ne basalawo mukukusa bamutwale nga bamuyise ekiyindi eyo gwe gy'owulya bagamba bakuba abantu amasasi ngoloza bakubira lwa byennyanja sebo babakubira lwa mmwanyi babakubira lwa vanira ebyo bebakukusa okutwala eyo era etteeka lyayita gw'okwata tomuwozesa ku bakyasi ku nnyama n'abavubi beeyo nabo bakimanyi nti ekibakubya si byennyanja abeeyo gyoyiteyo ekiyindi okukute ogende Kenya bowulira emirambo egigwa eyo byakufulumya mmwanyi byakufulumya vanira bye bibadde bisinga ennyo ettunzi kubaffe wano vanira awamu ali ku 7,000 awala 3,000 7,000 naye Kenya kilo ya vanira eri ku bukadde 2 obwa Uganda 2 kilo ya vanira bubiri naye ate gwe tokkiriza kumufulumya goloza buli omu wano omanya okukkiriza wano emitendera gy'oyitamu okusobola okuexportinga vanira obe mmwanyi kati mu parliament fe twekubyo fe kengalike nga tutunuulidde listi y'abasajja gavumenti be yalonzeemu okutandika otunda kasooli wabweru bokka wagirabyeko listi nagiraba wagirabye omanya abagirimu era ne criteria gye bayiseemu nagiraba nga abaano be balina be batuuse ku mutindo be balaze omutindo bakozesa mutendera ky'okubalonda minisitule weeri n'ebitongole na mu parliament mulina obukiiko obunoonyereza ebyo byonna mitendera ebyo bye bisse eggwanga lyaffe balondamu ba Luganda bakona ba mikwano naffe parliament ne bwojja n'otubuuza naffe twakuba omulanga ne tubuuza era bano abasajja beeronzeemu kampuni zaabwe ze beeronda mu kampuni zaabwe ne maganjo yaabwe ani maganjo gwe sebo nalabamu ne maganjo sebo mukama wange omanye ebyensi bwe bitambula eno Uganda omenye ebyensi bwe bitambula omanye obugologosi na buli kati maganjo kwali gwe nkugambe gwoba omulabe maganjo nze nkugambye nti lisiti gye baleese era n'abanene muli mu parliament bakubye omulanga ngamba abalimi kubanga si buli golaba mu parliament nti aliwo ku byabufuzi waliwo abalimi abali eno nga nabo balina amakampuni gaabwe ne basijja bano bajooga era balonze mu kampuni zaabwe ze bawadde kwa tusobola kuddira ne mugiyisa anti nedda sife twagiyisizza lisiti naffe bwe twalabye efulumye ne tubuuza kriteria ki kuba kyakomyo mu parliament kriteria ki bano gye balonze gye bayiseemu okwerondamu ojjukira abasasulwanga sente z'e Sudaani abaafiirwa e Sudaani baleeta lisiti ne baddamu ne beerondamu bo bali bokka sijja bagamba ne beerondamu ne beegabira trillions ne trillions z'essente wali mu parliament kuba parliament yalina oziisa ate kati tuli mu matigga nti wali kye baagala kye batagenda kufuna nga kiyita mu parliament ekisooka Kadaga tasobola kwogera kati n'olanya
bajja kugamba omukulu omulabye nga bagamba omukulu eri nti owaayo olaba ono bwakulwana ebintu tetagala bitambule nga bafulumya eggwanga ffe bannansi abeene abali eno wansi ab'ekityokolo eri gye walimirangawa eb'ekijeebe egyo ab'ekoko ggwanga ab'ebuyungu eri wansi eri waliwo akaala akali n'abansenke kali eyo wansi eyo gwasigala busigazi kutunuulira bigenda mu maaso kuba tomanyi kigenda mu maaso ne bajja ne bakubuulira nti bbeeyi y'emmwanyi bweti naye ng'omukulu akugamba agenda kujja mu bwavu naye ng'akugambye nti bbeeyi y'akasooli gwe muntu wa wansi amulima olina kugitunda nga siringi 2 kilo y'emmwanyi kase 3,000 ate nga n'olumu beekyanga n'akugamba nti nja kukuwa siringi 2,000 nga tolina kyakola so omusolo guno nga guleetebwa ffe twali badde ng'ababaka ba palamenti tulaizinga amaloboozi ennaku ezo twagamba minisita mukwano gwe Kasajja nga baleese ekiteeso okugoba emmotoka enkadde simanyi eza bbanga tipa kabbanga era ne tulwana nnyo okulaba nti twongezaamu ku myaka lwakuba nti n'abantu abamu omusangeyo n'atamanya ntalo ze mubeeramu olutalo olwo lwaliko okwongeza ku myaka gy'emmotoka nalulimu nnyo minisita n'agamba n'agenda n'akola consultation n'agamba ngoyo omusajja bwe yagambye tugira tukyongezaamuko baali emyaka bagikendeereza dda nenga ensi nga Uganda yeejalabye etya n'egamba nti egoba emmotoka enkadde kuba bano bannaffe bo basobola okugula emmotoka ne bweba yafulumya ejjo toziraba wano zibaleeta zi Maybach nga yafulumye 2021 ne bazifulumyawo n'obuuzo oyo akolawa nti mutabani wa gundi nyini birombe byeri ekasanda mubawonale bonsamba emubende ye mutabani wa gundi be balina ebirombe byonna mukimanya ababyeddiza gold was a state property utsoko ulize kano gold was a state property limestone was a state property copper was a state property ebyo byonna byali bya government nga yebisima naye olwaleero buli kirombe ekirimu gold osanga mu magye GSFC agakuma gayingirirawo mu golodi waffe ow'eggwanga buli wosanga limestone osangawo magye GSFC buli wosanga kopa osangawo magye GSFC ngaddi poliisi yerina okukuuma ebintu ebyo ate bw'osanga amagye GSFC ne bakugamba nti abafulumya wano golodi w'abantu sekinomu nkuwa ekyokulabirako kitono nnyo genda olabe golodi ali wali emubende ebirombe bannansi babagobawo omunene omu wa State House yasima golodi we yenna emotoka ne zifuluma ebweru w'eggwanga ne bw'otuuka ku refinery wali Entebbe kati ezo mwavanga sente eziyambako ku musolo n'otakenenula munnansi n'otanyuunyuuta munnansi kati oyo gwoyogeddeko kati abikwatamu kati gwe bagenda okuggyako omusolo gogamba bagenda bulijjo basima zino ripoti zenkuwa parliament yali badderwanako those people don't pay taxes n'ekirala kyenjagala okuwaako okimanyi nti ennyanja eyo yavangamu obugagga bungi ebyennyanja nabyo bagambye n'ekyenvuba naddala ndowooza gye bayita ennuuni fish maul nuuni naye okimanyi nti okusanga n'ennuuni ng'ogifulumya oba bakubirawo ekyasi waliwo kampuni z'abanene mu ggwanga 2 bokka be balina ofulumya ennuuni buli kilo ya nnuuni ebweru w'eggwanga eri ku $6,000,000 kilo ya nnuuni eya Uganda $6,000,000 za Uganda buli kilo y'ennuuni oba obadde tokimanyi ennuuni $6,000,000 buli kilo y'ennuuni oba obadde tokimanyi ennuuni tetwogerako ennuuni ze bakwata zez'empuuta nkimanyi bulungi empuuta ekuze buli kiro y'ennuuni gy'olaba ya 6 million shillings era kyova olaba agula emmwanyi agula vanira agula kasooli wa Uganda era yennyini kampuni ezo ezifulumya ennuuni era be bannannyini golodi be bannannyini limestone oli golaba yavanga ettololo ne kalamojo gy'otuukeko ekalamoja gy'ava obuuze these same people era baateekawo n'ebyuma byabwe ebikuba seminti tebiwa musolo kati omusajja akuŋŋaanya omusolo n'ajja mu palamenti bino ebyama n'alibadde sibigamba n'ajja mu palamenti n'akugamba nti bano kampuni ziganya okuwa omusolo njagala otuuke ku ba tax defaulters be tulina mu ggwanga ojja kulaba kugambe kano kagologosi kekeetike kankuwa ekyokulabirako kitono nyo twalibadde tetulebbalinga esente ziva mafuta ga Uganda ziragawa ani azikozesa from 1999
musaala gwammwe musaala gw'aba gavumenti Mukitebidde and boarding primary school gye natuulira P7 yange mu 1993 Kitebidde and boarding primary school liri wali eri n'omusomesa nga bampuliriza nnyo abasinga omu bamuyita Buyinza ewankulukuku eryo lyolaba eryo naye twasomanga nga batulambululira ebintu gavumenti byejjamu omusolo oba nammwe simanyi mwabisoma Bishops West ye Mukono gwokyalaba byebyo gavumenti beyajjangamu omusolo teri gavumenti nga y'omulimu gwayo kusolooza busolooza nawe nga gavumenti wa supposed to do enkola yajja eya buli asobola akole ati eyo buli asobola akole naye nga ne gavumenti ekola ki eyambako kati abo abasobola okukola ebyo byoyogeddeko gavumenti nebajjamu omusolo baliwa ne gavumenti erina okuteekawo investments gambe twalinanga wano amakolero Nyanza Textiles yali ya gavumenti okimanyi Nelero gendo otuukeyo olaba banyini baayo ebintu bino Chillington company yakolanga enkumbi emisolo gino mwenga ababaka mukyasobola olunaku lw'enkya n'obudde obulala obuli mu maaso okutaasa ku bannayuganda emisolo gino oba okutaasa bannayuganda singa emisolo bagisasudde nga giyise gikole bye girina okukola kati mu ddakiika 5 tumaliriza palamenti yaffe yafuuka nkwawa etambulira mu nkwawa za Museveni nkikubuulira netegereza nze sikweka muntu nga bano abajja n'akulimba mbu omusana gwako ekiro mu ttumbi ku ssaawa 8 it is impossible okujjako nga Katonda yakikoze eno parliament ebitongole amasiga asatu ebyo bigambo agetengeredde there is no independent institution in Uganda all institutions have been Musevenized parliament is Musevenized judiciary is Musevenized executive is Musevenized. There is nothing that works independently. They are all under the armpits of Mr. Museveni. Zonna kyembadde kugamba teweerimba ng'abantu batera okwerimba nti parliament egenda kukolera ebyamagere ennyo. Mwami Museveni atutegeerera n'ebyobulimi n'ebyenzige yabimanyi. Owulira ssebo? Kasita mwe muttaba professionals abali badde batuula mu bifo ne bateesa njina emisolo singa olaba professionals we bajja nagamba waliwo gye bayita price water House ogimanye erimu abakugu ab'ebyemisolo Makerere University formerly the Harvard of Africa before the invasion of Bush fighters yali Harvard of Africa ng'ebintu bino biba binaabawo nga bateekako ku TV oli n'asoma nga ne minisita ali wano nga kyasoma alaba it is practical naye ono alingako omulijja wali ajja n'akuzanyira ku bwongo nti bonna bagaggawale naye gwe omujega n'osigala ng'okuba nga naye ng'olaba akwavuwaza talina kyakugaggawaza n'olwekyo ssebo nga mmaliriza nga nfundikira njagala kusaba ababaka ba palamenti bwe bakulonda si bakulondera kibiina kya byabufuzi tuli ebibiina bingi ebyenjawulo bakulonda oweereza abantu abantu bali bubi abasomesa bali bubi abapoliisi bali bubi oli akubira ne saluti naye nga yagala na kutagala agweri olw'ebirowoozo basula wabweru ab'amagye bali bubi abantu betuweereza eri bali bubi twekube mu mutima ne wakubadde twagala nnyo ebifo bino bye batuwa we should know nti background ze tuvaamu abantu tebali bulungi sebo njagala kumaliza mu sekendi emu nga nebaza abawuliza radio Simba nenze ng'omuntu omu nze sina political bullying oyo gwe babaleetako mukole teri agenda kubakolera naddala mu abakera mu busitenseni ne muteega bannabyafuzi mbuka enkulabyeko si kyafudde nze bonsango ojja kufa kubanga engombe ezo bwe tutazigobe zino bano abava mu nsiko gye bajja nazo musimanyi buli kimu balina kubawa bwi ne mulinda ng'ebyammwe byonna bwe bibatutteko ate njagala kusaba mikwano gyaffe mwenna abali mu ggwanga mukuume ebibanja byammwe nkiddamu teri tteeka likkiriza muntu kujja kusalako kibanja kyo teririiyo era basala kufala okugjako nga mukkiriziganyiza teri tteeka likaka muntu kwegula okujjako nga mukkiriziganyiza nkimanyi nti abasaatuusi n'abafere bonna kati kye batunuulidde okugjamu ssente bye bibanja by'abanaku era nsaba mwami Museveni kuba nga kati bwakyali mu buyinza amaanyi go gaddawa pulezidenti w'eggwanga omulamba n'oyimirira n'ogamba teri kusengula bantu naye nga olumosi buli muntu kati mu disitulikiti asulawo ku butaakye n'abali ku nnyanja bwe bato njagala kwebaza abantu baffe nkulisaayo nnyo bannaffe ababadde mu kuziikirako kansala waffe Lwima wali
Kalege nkulike eyo nnyo nenkulisaayo chairman waffe Nanjwenge n'okwebaza mwenna abawuliza Radio Simba Master Ndebe Lawrence ku Noah's Ark wali Embuukiro muganda wange Mike Zibugo wali ku kampu Lutamaguze waffe Buyungwe chairman waffe Mutibwa Samuel Ekibaale mukulu boss Ekibaale bali kutuliza mukulu Kalise Koko Gwanga munamawulire Sozi mukulu ono avuga taxi mukulu Kiza ne mukulu Kalulawe Semuto mwe bali tuliriza omwami wa Ssaabasajja Kabaka Kironde sebo naye njagala okumwebaza ne jjajja lubo wawe Semuto n'abantu mwe nabo omunnakase nsuubira mwezi gw'okutaano guno ngenda kuddamu okubeera very active nali nkugambye dokita wange yali aŋŋambye okuwummulamuko naye mwezi gw'okutaano awo nga guggwako ngenda kubeeramu okuddamu okuba active ne baasi yaffe ekomawo genda kuba ewedde neyanziza nnyo olw'obudde buno bwompadde Ssaabasajja Kabaka awangaale. Mpuliriza omulungi ebadde program lutindo olunaku olwayo lwa Easter Monday mbaagaliza ebikujjuko ebirungi mugende mujaguze wonna wojaguliza oba waka naye nga jjukira ebyokwerinda kikulu nnyo covid waali mubeere mu mabanga munaabe engalo ate n'okwegema ndowooza nakwo kugenda mu maaso oba okugema nakwo kugenda mu maaso n'omubaka naye baamugemye so ndowooza ate kati akato musule bulungi.